Twala musitaba nafu mwena abalaba Salamu TV mujje wali jonna gye mukoze ate era mubala okubeera nga mutulaba kono tuwuliriza amanya nze Abdul Simakula programu yaffe enkolagana emaze okuituukako mu kaseera kano programu entula mukadde waffe Sheikh Abubakar Yusuf Musoke ne tuzimba enkolagana Sheikh nkwaniriza era nkusoowa ubuuze ku balaba Salamu TV bannaffe mwenna abali eyo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh mjebali kale taata muwe okutambuza da'wa tugezaako anti da'wa mulimu ogutakoma okolako kyokoze nolekera n'abalala ne bakola naye ate ogwo ogambye nti mulimu tegukoma anti tiwali kikoma mu bikolebwa mu nsi byonna bisigala nga bitambula bali abayi okujjawo nga Mungu amaze kujjamu nankani kubanga waliwo abayimba oluyimba nga baluyimba nga bagenda bawolekera bannaabwe talikini beeri walala nti amaze emirimu gye ye yaba amaze emirimu gy'alina okukola ku kikolebwa gyo gisigala kyagenda mu maaso tosobola kumaliriza mirimu tosobola anti kubanga oli ayinza ogaa nti nze njagala nkyalina bimaliriza wano ku Salamu TV mala bimaliriza gwe omanyi approach zaawukana oba saidi omuntu gyavaamu okutegeera ekintu okukinyonyola zaawukana naye singa obadde ekintu ekyo kyogerako ng'okyapproachinga nga omusalaamu kyandikwanguyidde mangu nnyo okutegeera kyoba olaba ensi Allah yatufuulamu bakhulafa baki basigire muno kyebasikusigidde tekiba kikyo omusigire amala bitono kitegeeza waliyo kamala byonna n'olw'ensonga eyo omusigire togamba toyina okimanya nti okola temporarily oliko ojja okukoma olina wookoma era kyova olaba nga mu Busiraamu bakusomesa nti bw'obanga oweereddwa obuvunaanyizibwa kati nga gwe bwolina obuvunaanyizibwa okubanga gwotukyaza wano ku TV fe abawalimu obuvunaanyizibwa bwo ofuuka muddu tekinyuma nze kujja nesikusangawo so nga kyanjawulo okujja n'onsangawo nze singa nzija nenkusangawo kikyo so nga ate gwe mukulu w'omukolo omukolo ogutuleeta wano nina okubaawo mwonna musangewo nze gwolina okusangibwawo ge makulu ga hadisi ya nabbi nti sayidul kawmi khadimuhum omuntu aweereddwa obuvunaanyizibwa okubanga yakulembera banne aba afuuse muweereza waabwe bantu bonna bakimanya aba bategedde ddiini bannyonnyolwe anti kyebudde gamba approach oba okitunulidde ng'osinzira ku sayidi ki waliwo esayidi ng'akasozi kaayo kakuyamba okulaba obulungi omwezi ne wabaawo sayidi ng'ate oli mu kikko oyinza obutalaba ki bulungi mwezi naye nga mu nkola yonna buli gwe bawadde obuyinza oba ofuuse muki muweereza w'abantu era abantu bagamba nti ng'omuweereza waabwe baba balina sennene kugwa balina kine kye balina okugamba ennyo anti kikyo kyennyini be bakuleeta ne bakuwa obuwalimu kati bakuwa obuwalimu n'osaaza abantu tosaanye kugamba nti ate omuzikiti gugwo waliwo ndowooza abantu manyi n'eddiini y'obusiraamu byaffe byosomesa yensomesa entuufu ey'abantu gyebatambuliddemu naye waliwo omu philosopher ye yaleeta gye bayita social contract nti muba mukuta obuvunaanyizibwa bwammwe kasita tugamba ntulonze Sheikh Abubakar Musoke gwogenda okubeera ng'otambuza mu nsonga eno n'eri mba nkutte obumu ku ddembe lyange nendikwasa olitambuza at times social contract eyo emala okolebwa oyinza okunvuga n'ontwala gye sitegeera ani asigala n'obuyinza obusinga obungi
anti kati mukwasiza nti buubwo ebbanga limala myaka etaano. Twala wano ekyokulabirako bwe bati mwaliwo wano wabaddewo Masaka growers ewaffe Bampologoma ewammwe ba East Buganda waliwo West Buganda waliwo Bugisu and others bingi nnyo. Akati omuntu ayinza okujja n'akola istiglal. Istiglal ogimanyi? Istiglal. Okukozesa omukisa gw'okumuwa ekintu. Ye n'asala amagezi n'akikola nga bamugambye bano okuyitawo. Ebibiina ebyo njogeddeko bano baabiwanga obuyinza ne bateekawo n'ekyuma ekisunsula emmwanyi. Nga bano be baleeta emmwanyi be ba growers be bazirima ne bazireetera ono aliwo okusunsula mmwanyi z'abano. Naye ogenda okulaba bano be baleeteranga emmwanyi nga bali be bannannyini bano bakulira mulimu gwa kukolera n'okusunsula olw'okuba nti buli gwe balonda asingamu okuba okulengera okulaba ewala okusinga bali. Despite the fact that bali bannannyini mmwanyi be bazireeta abasalira amagezi bano be baaganyulwanga mu byuma abanene ababirimu era okukakana. Kakati omutawaana nga n'ebyenkiiko zonna bazirina ono omukulu w'ekyuma ajja n'alondamu abasobola abali voko ennyo n'abalabamu mu ngeri gy'aba abalabyemu. Bw'abalaba mu ngeri gy'aba abalabyemu bali abasigadde bagenda okwesiga bannaabwe abanaayogera nga tebakyayogera. Abagenda omusajja ayinza okuba nga mutuufu sitwakoze magoba kuba sobano yakubye dde empiso aba bakubye empiso eyo. Singa obadde owuliriza ebyabawalabu katono nnemu okwebaka kubanga Saudi Arabia eboyiringa kaseera kazibu etokota kati seeka nga tutambula ku nsonga eyo. Ensi eno bw'oba tutulwana okujja okuwulira abantu twabuulira ku nkolagana nti Allah yatuteeka mu duniya muno n'ekigendeerwa kyakubeera nti ng'abasigire ensi tugizimbe. Oyogedde Saudi Arabia eboyiringa. Buli wowulira awantu ebintu ebitambula bulungi abantu beekuba ngumi. Abantu buli omu ayongera kugula byakulwanyisa by'amaanyi. Ate lwaki Saudi Arabia kugamba ensi okutambula bwetyo ng'ate ekigendeerwa ky'okubeera mu nsi muno kugizimba ebeerenga ya mirembe kati efuuse nzibu. Anti byenjogera Saudi gy'oyogedde abalangira abandi badde nga bebeegira bali makomera bannaggwadda munaabo abasibi. Ate fe abasoma kiyasi muyita mutya mu luzungu yeroki oba anedda kwe kuzimbirwa kiyasi naye kiyasi kuleretingako ayina ekigambo kibakozesa tukireke naye olugamba tutya nti fwe kwegamba kiyasi nza bwa conceptual framework oba kiyasi okulabira ku kintu n'ojjamu ekyokuyiga. Twali bali tulowooza kanzire kunyukira kimala jaluganda twali bali tulowooza nti ebitabula abantu kuba nti bayinamu racial differences kala enkula yaabwe omusaayi ebika byabwe abantu oba tugambe wafu wano waliwooza nti region zitabula abantu kale ensonga yo buli mu kitundu kiba n'ensonga yaabwe kubanga Saudi Arabia abantu bano aba bulijjo be bali be nakugambye bannannyini kyuma abaleeta omuntu n'abakulira ab'e Saudi baatuka ku ddala tebakyalina gwe bayinza kugamba kuti omusajja ng'alabika sente zaffe azirya bonna alya buli nga bwayagala. Bano baagonzebwa nnyo kubanga alkamu kamu kyeki omukono gw'ekyuma gwasukka omuntu bwayagala kati atobiŋŋamba kanjala kuddayo kulya mmere yange nakubeera n'abantu atya naye kaakati we kyatuuse balibo baakita abantu sirwakuba nti bwe baagala naye embeera yabafuusingako okuba nti bagira ki nti bakitya
olw'ensonga zo weziri nnyo oyagala ekituli kikwatako olibanga olina obudde bwakyo kati kyasigala nga bonna baana bennakibano si bennakibano nti bakukyalo ekyo nakyo bwe bali baana ba Musa bonna baana ba Musa naye abaana ba Musa yabalekerawo layini y'abanaatambuza gavumenti olwo bw'avaawo ono kati baggwawo enkola esinga okuba ennungi yakugulumingawo bantu ndi singa obaawo ensonga ng'ate ddala definitely eri eminent ejja kujja ono yayinza okudda mu bigere kaakati bali bwe baggwawo ate bano abaana tebalowooza ku nkola ya kitaabwe nabo balekewa abalidda mu bigere nga babeegasseeko bonna so kyali kyangu nga kitaabwe yabalonda nti Suudi yaddako Faisal yaddako Khalid naddako Fahadi Abdallah naddako Fahadi naddako and so on baali badde balondera mu layini eyo nga bwe yabaliraanyisa naye tebakikola kati bwe baweddewo ne banona omusajja yali gavana w'e Riyadh naye nga musaayi gwe gumu ate oyitawa naye nga ye yali low profile man down to earth namuga nti gwebeera gavana w'e Riyadh nagendayo okusoma 69 nga ye gavana w'e Riyadh nenvayo na buli kati kusobola yalidde obwakabaka ng'ali gavana w'e Riyadh oyo gwolaba oyo yatambula ngaakutalibwa ati myaka 8 n'okusoma kaakati ye kye yakoze bonna babadde bukwata ku kiro bonna yabajjeeku ateekaku omwana we muto layini nga bwe yandibadde etambulamuuko kyo nga bwe kyalibadde kisuubirwa naye akati bwe buzibu balimu tubasabira Allah subhanahu wa ta'ala abayise mu bizibu kubanga bulijjo ba business people mu Saudi Arabia bali tebabeera nnyo involved mu politics olw'ensonga ne bonna bakimanyi nti bayala okubeera safe mu nsi zonna ezisinga aba bizinensi weekolera ebintu byo gwekola maali obaga nti ekyo tekiraba kirowoleza ssente otambula bulungi naye kwogezaako okudda sayidi eno oba eno bakunywa ate tolowoozanga nti kibeera mu kitundu kimu nga kyali eno babakutte nga ne talaali mwali naggwadda talaali omumanyi bamwogeddewo biliyoniya bulijjo bonna bwe bakutte tiwali atali biliyoni mulimu nga ababiri abatali ba biliyoni abali mu 8 waliyo triliyoniya akati biliyoniya bonna babadde ba biliyoniya tewali atali kyekyo okujjako nga 3 abali mu 8 miliyoni we batyo naye nga kyenjagala okugamba nga mulimu notalaali gweyogeddeko mbu yali bayita batya ku Siringi primary school bayitanga Simon twalize Simon ne Siringi binfuanira kaakati ebyo Katonda bwatyo byatonda ensi erina okubaamu ebyo eteeke kubanga bwe tubeera bakulafa illahi fil ardi nga bife basigire ba Allah mu nsi muno twajja okukola nga tujja kumusinza at the same time tuteekateekawo tugira ki bwe tumusinziza yensonga lwaki twawangula baki ekyo nkiddamu kikwate mu mitwe gy'abantu twawangula bamalayika ne tujja wano ku nsi tuzimbe ensi temuyinza gizimba nga muyina endaba y'ebintu emu tekiriiyo ensi ezimbibwa nga bantu balina ndaba byanjawulo gende nakibano mudana wa Muzeyi Musa yani awo oba walinga omugenzi mpiso kati ku bombiri kuleke yasooka okuzimba ennyumba ya mwamba Musa ku kitundu ekyo yasooka okuzimba ennyumba ya mategula bwazi nayategula nga yatambula wanene nnyo baali balina okuvuganya yali mwami wa Kabaka teyali musajja mulimi nga asuubula emwanyi akati mu kusuubula aba akola tijara business n'abalimi bazigulako baba bazirima nnyo ekitundu kiba kigenda kukulaakulana naye wajjawo abasajja abalala nga Mpiso gw'ogambye ne bakompiitinga nani era naye n'Empiso yali agula mwanyi yali musajja mulala yali musajja musomesa wa kukerezi kanisa kakati ekikulu
bwe baavuganya n'abantu abalala baatandika ne babalabirako ne bayiga. In that process ekitundu kiba kigira kikula nga kigenda mu maaso olw'okubona akoze kino tulakola kiri. Naye ate bwe baba bazimba nga bakulaakulanya ensi, mpiso takkirizibwa kwenkroachinga ku bintu bya Musa. In the same way ne Musa talina right kugenda kutwala bintu byani bya mpiso. So wati kubaawo regulatory authority etereza entambula y'abantu. Era kyovulaba bagala eddiini yajja kukola ki? Kukuuma. In simple words, kukuuma relationship bantu ngeri gye baleratingamu ne bannaabwe n'ebintu ebirala nga ne Katonda mwali. Ddiini kuregulatinga abantu batambudde batya. Kyekyo. Era kyova olaba abaateekerateekera Uganda balina amagezi. N'agandi for God and my country. Kaze kibeera ng'okola lillahi na ku lwansi yo buli kyonna ky'oyagala okumanuvalingamu osooka kituuzaako eri kasita bakutawaanya. Katonda wange ngezezzaako, wange nkoze nsi yange mulabye byenkoze muli bajulizi, kubanga ensi Katonda nakutandika enniya abaagimanyi. enniyayo bw'oba okola aba naawe yamuga nti kola biayunina kola kimanye you are under our guidance n'okuwochinga. Tulaba buli kyokola. Bisimillahi majiraha wa murusaha. Eryato lya Nuhu okusimbula kwalyo n'okutambula kwalyo kwonna kyabula mu linnya lya Katonda. Allah yatambuza. Kyobola ffe buli kimu kye tukola bagamba nti kullu amurin dhibalin. Buli mulimu gwonna ogulimu omulamwa ogutali bismillahir rahmanir rahim fahuwa abtar guba gwankugu. Olina kutandika nti buli kyonna kyokola olina kukikola kukikola lwani? Bismillah. Kakati bw'obanga okola bismillah kasita bakutawaanya. Kyova olaba oli yagamba Katonda wange inni da'awtu qaumi, abantu bange mbayise ebbanga ppitirivu, mbayise emisana ne mbayita n'ekiro. Abaloopye waani? Wa Mungu nanyini wa Mungu. Naye olw'okuba wano munkati gaffe mu Buganda kabaka tagira ki? Takubwa bwami. Kati bwabanga kabaka atenga muntu katakubwa bwami. Famin babi aula kalotaiza kuwa ki? Takubwa bwami. Yamuloopa ne yalooperani? Allah subhanahu wa ta'ala. Bwe kubanga si bwa nabbi, kubanga enjawulo kati w'emirimu gino obwa nabbi obutume bw'obubaka mission gy'ogendako ng'omuntu gwekuweereddwani Allah yakwapointinga kigenda okole kino. Whereas buno obuva obw'edduniya bwo bantu bakuselectinga genda otukiikirire ne bagamba nti ogenda ogire ki? Tukiikirire tukulembere. Kati buli obuva ewa Katonda tolina bw'obuzzaayo. Omugabo gambi wano wakyaganyi olopera mulopere akwatireko. Naye buno obuva eno mu bantu wonna kyovula abasingako obulabufu buli wonna abantu we batagalira nga this man Cameron yagamba nti Bungereza tejja kuva mu Europe. Abantu abalanga bagamba nti Bungereza mu Europe ne bagamba nti alhakamu bainana tugende mu bantu. Referendum nebaawo. Referendum sikuwa bulijjo Musa yakuba referendum ey'abalogonono ati ani anaasinga. Naye ne bagamba waliyahshara nnasu duha. Abantu bakeerangako kujja olunaku ne balwa pointinga nga yawumuzina olunaku abantu lwebatakola. N'agamba ne ground ebeere sawa leveled not leveling it mu maaso nga bwolaba naye conditions situations ebeere nga buli omuzi mufevaringa nga zifaringa ku Farao yekka. Kasita ogamba nti tugenda kukuba bikondi eringi bagizimba nga yonna yenkana netwa ne bulukoona ate bwe yenkana gana amazzi ge basamula ng'omuntu aze mukuwummulako bwe gayiika
waliwo atwala tawulo n'agira ki n'asiimuulawo otajja n'aseerera ekintu bwe kigwa oba kinnyo kyono bakubye ne kigwa bayimirizaamu katono ne bakimuzzaamu obanga oli protected ne munaabeere ki protected waba nga wali slippery si sayidi emu esilipinge otaking advantage ge makulu g'ekigambo kiri nti ne ground ebeere ki leveled Firawuna ne Musa nga baagala embeera ne Farawo ngali mukambwe nakkiriza level ground anti katumulimu kalonda yawala basalamu TV tukyagana basalamu programu yaffe neyenkolagana tugenza kumulamushe nga atubuulira olwokukana enkolagana okubeera ennungi Farawo n'obukambwe bwe yalina yeeyitako yagambako n'okugambako nti ana rabbukumul a'la nze mukama wammwe omulabirizi ali supreme ne Katonda amugyewo anti bano bagamba rabbi nti yaluuyo temumulaba temwogera naye nekyakukola oteebereza kiteebereze nti akikukoze naye nze ana ohyi wa umit nsobola okuba omuntu omulamula nembujjawo kubanga bwenga nti Habibu bamutte nga bamutta Shafiki asigalewo ng'asigalawo naye owamu n'ekyo gwe kiri kyobadde oyogera nga kino agenda kuwummulamu ngali mukambwe nakkiza level ground technologically scientifically tukula tugenda nnyo mu maaso ensi eri ku speed ya kizungu ekulaakulana egenda mu maaso naye mu buntu kyetegeeza mu neeyisa ey'obuntu abeemabega balamu okusinga ki era omusajja ono Martin Luther yagamba nti abantu bakulaakulanye nibafuna ssente okukulaakulana ofuna ebintu ebyo byonna byonna ate empisa n'obuntu bulamu byo bakendeddeko ekyo kinyamba ku kyenjogera kyembala nyini nkugamba abantu mu tekinologi ne science advance y'amaanyi wala nnyo naye mu buntu wegamba mu bintu tokyogere mugendera mu bintu ebiri material Katonda omuntu gwe yawa okujja okubeera omusigire we agenze maaso bulungi atuukiriza omulimu gwa Katonda naye mu by'omwoyo atambula adda mabega omuntu to the extent Firawuna we baali mu kiseera ekyo baali bantu nnyo okusinga ate abaliwo olwaleero whereas mu technology tugenda mu maaso naye mu by'obuntu tuddawa mabega kwegamba ekitukoze bubi okutambula nga enjuyi zombi ekiwawatira ekyaddyo n'ekyakkono nga tebikubira wamu so nga ekinywa okutambula obulungi ebiwawatiro byombi bino kubanga biri well balanced nga kino bwe kikuba ate kino kyekiddamu ne kikuba kino bwe kikuba kino kiddamu nekikuba tebikoowa nnyo bikola omulimu n'ekinyonyi nekibuuka nekikavalinga distance eri Katonda yakigerera naye omwana Adamu ebbanga lyamala nga atambula nga takuumye sayidi zombi ekiwawatira ekyaddyo n'ekyakkono bituuka obutabalansinga and with all his or her material gains zaba alinawo kasita kiri ekirala kiba nga tekiyamba kino ayinza obutafuna kyayagala byonna birina okugira ki okubeera nga byenkana bitambulira kubanga Firawuna gwe twalise ekyokulabirako ye mu bya obufuzi si yagamba Hamana nti nzimbira omulongooti ende ndabe Katonda wa Musa gwayogerako yoyo idea ye mwana Adamu bano bagenza okukola rocket genda mu bbanga newankubadde ye teyasimbula ye atala kugisimba buzimbi kigende mu bbanga alabe nga atuuka wa Katonda ekisooka irimu ye yaliwo nga tamanyi distance eyenkanawa era guno omulongoti gune supporting otya okutuuka waggulu nga yerabidde okubeera alina kyatamanyi nti the more higher you go the more bagwakuula not only cooler gyokuba nti osobola nakubreathinga koja kutuuka nga oyisiza gundi eya gravity nga tukyalina ebyokuba ekifaananyi ku bantu abeeyisa obubi mu nzikiriza yaabwe
yagamba babeera ka annama yaswadu ila sama n'abeeranga afunda mu kifuba kye n'abeeranga alinnya okugenda mu space kubanga agenda mu space oxygen gyokumya okugenda ng'akendeera ekya oxygen tekyali mu calculation yetakimanyi naye kyenya kugamba ate ku oyo ku musajja oyo wadde ng'ali bwatyo yalevelinga ground kubanga intelligence ye yamutegeeza nti obwakabaka bugenda kunyenyezebwa ate agenda obunyeenya mwana agenda kuzaalibwa nakibano omwana oyo agenda kubeera mulenzi solution nebeera nyangu Firauna nagati mu myaka bwegiti emyaka ne bagigeraaga kati buli mwana anaazaalibwa nga mulenzi ow'ennakibano yattibwe tumale okuyita mu mbeera eno okirabye yagamba abatta bakyali bato sibigamba nti amaze kukula eri abantu bayinza okugamba emmere balyako yaki bwatulina okulamula kwe kwagira ki amagezi ge bwegamuwa naye bwe yatuuka ku ekyo ate bulijjo buli lwokola ekintu n'okiteekera mu kkubo lino kikuyita awalala kyokola abateekateeka okukola ebintu bulijjo baga tukolere plan B babawo plan B naye ate nebeerabira buli lwokola plan B waliyo C weetaaga C ne bwotuuka C ojja kuba ku Z ate zonna tosobola zikavalinga tosobola kati bw'obanga opulanningako pulaani zisatu ezisigadde ziba zisobola okugira ki kuyita wali n'olwekyo balina kukozesa methodi ndala ng'abantu abawangalira mu nsi emu akati methodi eyo endala abantu abasinga ebeera forced on them Firawuna kiri kyeyakola kyatambulako naye nga wish yali alwanyisa yali yakatonda mungu ekimuteeka ndikola oti katonda yagala okuteetawo kubanga katonda yatonda abantu bonna nga badduke naye ebintu ebimu bijja ne bituukako tuyigiremu kakati abantu ba Firaawo oba abantu ba Musa baali bamaze okulira kisinga sajja atulemye omuntu bw'alira kisinga bamuresurrectinga bamuzaamu amaanyi nadde obujja kwegamba nibabeera nga omuntu ali awo nga munnamu afuddeawo aguddeawo olwo gye bayita kiss of life ogimanyi omuntu ng'aguddeawo that is what they call kiss of life akati ebyo nabikolebwa ne bakola n'ekikolo ekitakolebwa naye omuntu agira ki adde engulu nekitegeeza omuntu bulijjo alina waatuuka n'awondowa ng'alaba awanise bamugamba nti teweebaka omuntu oba nga mutambula nga dereva mwagala abeere ng'alaba kasita omu yeebaka n'omulala naye atuuka weetaagawo abazuukusa bannange akati omulimu ogwatuleta kuzimba nsi nagikolera si bantu bamu nti bebakolerera ensi tiwali muntu omu akolerera nsi ensi ya buli muntu gwe bwe tukugamba nti kwatako wano tekitegeeza nti tugikuwadde kakati bw'ojja n'oyagala omuntu omu bw'ayagala okugyefuga bano beezuukusa nga kiyitiridde ono aluzaika yalaba akati Firawuna abantu bano Isirayiri beezuukusa ate abantu Katonda bayagala bolaba ng'abantu abali outstanding be batera kutuukibwako embeera ya rukudu yetya yokusuula ennanga bwe musuula ennanga fa awrathnaha qauman akharina kubanga Katonda kyayagala nsi kutambula bwe mugayala ng'aleetayo abalala abasinga obugunjufu abasinga okubeera ambitious obugunjufu kasita mumbeera kasita mugayala anti kiri kyagala kufa ekigendera kya Katonda si individuals nsi kutambula nsi n'ebigirimu
mwe you are just 111 abakola community ekola ekintu Katonda kyayagala. Those small portions zigenda zononekamu ziba weeds. Ajja nagira ki nabikulamu ekisamba yesigale ng'egira etambula bulungi. Abatera okugayaalira ku mulimu be baana b'owaka abalungi. Dada nangamba konze. Kati ne balekera bali ababadde bolabanga bonyooma ekintu bakiwambawo. Kuba mwagayala. Kati bano okudda okukitereeramu nga kiri late. Tibayinza bayina kuyita waziru. Byoyogedde byonna biringa ensi bwetambula. Yonna bweyina okuba. Yonna bwebeera. Kakati bano Isiraeli Allah yabaagala n'abatuma bannabbi n'akola kino n'abawane ku mmere eyo ng'eveeri nga bajja balya. Eva mu ggulu manna ne salwa nga balya buli ne basuula ennanga ne bagamba nahnu abnaullahi wa ahibbauhu. Tuli baana ba Katonda era abaagalwa be. Era ffe basinga okwagala. Akati bantu bw'atuuka ku ekyo ate yaba atuuse dawulu ye at that particular time. His role at that particular time ebetuuse ku maximum ng'alina okuyimirira abanaatambuza ensi bajje abala Katonda ayagala kutambuza nsi. Ono aba atuuse okwonooneka alinyirire banne kubanga alaba ye yaliwo. Kati ola Firawuna yagatuka okugamba sibalabirayo Katonda mulala kujjako nze nze sibalabirayo muntu kubanga Rabbu si Katonda mulabirizi omufuzi omulabirizi akwatidde ensonga zammwe atalinze kati mbulira yaani nga yerabawo yekka naye ekirungi kye yakola singa osoma mu Quran genda mu surati yani Al-Qasas agamba twasin mim ezo nyukuta atandika nazo yesuula nyingi naye abakuga nti Quran eno ewandikiddwa mu alfabeti y'Abawarabu ennyukuta ze zimu zeezo naye tewannabaayo kitabo kiwandiiko kyonna kifaanana bwe kiti. N'olwekyo mukimanye nti ekitabo kino kirimu enjawulo. Tabala bazaako mukwamala okusoma ekyo nazaako ebyo bino nno bye mbagamba ayatul kitaabil mubiin bye bigambo by'ekitabo ebinnyonnyofu ebitaliiko nfuufu ebiraamulukufu ebyesimba birimu ki olwaleero natilu alaika min nabai Musa twagala kukunyumizaayo ku kigambo kyani kya Musa ng'ali ne Firawuna naye nga tukikuwa mu bwesimbu ng'ekigenderwamu tukisomesa lekaumin yuminun eri abantu abalina emmeeme enfumba ekigambo so that they can reflect. Bwe byali n'eri bwe byali bwe bibi bwe byali bwe bibi togamba nti ekikutuukako kiba kitandikidde ku ggwe kyawukana mu lugoye lwe kyambadde naye nga embeera ezeebeerawo ng'efaanana bwetyo. Now if you reflect ku byaliwo oyinza okufuna solution. Naye nga mukino kyenyala okugamba Firawuna Allah amwogerako Katonda yamuwa obufuzi tewali bufuzi tavairi Katonda oli obazze mu ngeri ki bw'atuuka mu ntebe era akwata Qur'an era ekigambo ky'obojjamu mba mulagira omugondera atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum naki bananyini biragiro bebakulembeze bamwe naye minkum baba vumumwe so long as nga mukyatambulira wamu nga bakyali kumulamwa kasita babeera nga bali kumulamwa ate babatalunikum mwe mwaba wane mubasindika kati baba nga bakola bitali byammwe bakyusa olulimi tebaba minikum ate ogatugwenda sindika yoyo abo nafuuse mulala bana okuyiga kuno ate eriaga nti atiu Allah mugonderani Allah naki wa atiu rasula nombaka mugondere ne bannanyini naye ate awo wenyini tabagati wa atiu atiu Allah mugonderani Allah wa atiu rasula nombaka
wa ulil amri. Ulil amri taina tebamu allegiance si ye yabali bati okubeera ng'onaze eno ng'ali mu layini atya akozesa kiri kye Katonda kiyagira kiyalagira kyobola talina twayiye ate provided nga minimum ng'akyali ku mulamwa gwammwe ekisooka gwe mwamulondera ekisooka waliwo okulonda abantu beerondera minimum avuddemu mmwe ate nga minimum asigala akyali minimum ng'akyali ku mulamwa gwammwe yajja n'abagamba nti mufumulumukhalafa ogeze mu usulu so long as he lose this qualification okubeera ng'akyali ku mulamwa gwammwe kiba mumuwabula kyobola yakugamba mu mirimu egisinga okuba emirungi mu maaso ga Katonda kalimatu hakin kwogera kigambo kituufu enda imamin ajiri maaso g'omukulembeze ayagalwa okutamatama okiwulidde kasita omukulembeze kyobolaba Firawuna omwana ono Musa Katonda agati bw'oba okola planning Katonda okola plan A ne B waliwo C olibe yagamba okutta abaana ate omwana yakula kubanga omukyalo oli bwe yalabanga bagenda bano n'abaana okubatta ate omwana we yamusuula yamusamuka mu kibaya n'amukasuka ku mugga amazzi ne gamutambuza ne gamutuusa ate gye yagobera embiri zibeera nnyo ku migga kati yagobera wali bagenda okiraba ne bagati maama tufunye bamuleeta Musa n'amugamba nti omwana tumutereke tuyinza omufunamu ebigaso oba n'afuuka kurrata ayinin lana okuba nti ajja kusanyusa nga n'afuuka ow'omu famire muno and she was right yali mutuufu naye gwena waliwo akibala emabegera akikola subhanahu wa ta'ala naye Firaawo ono kyeyali akoze Katonda kusooka obufuzi bwe yali abumulekedde naye ekizibu ala fil ard yafuna kiwagi yawaganyala nnyo mu nsi ng'erabawo yekka watayite mulala asobola kubaawo yala tiyakoma ku isti'la wabula jala ahlaha shia abantu b'omunsi bwe yali abeera yakozesa obukodyo bwa divide and rule n'abatematema n'abawulayawula misingi mingi gyanjawulo ku misingi mingi gyanjawulo gwe gyolowoleza gyakutemera gyakukutuliramu gwe n'obeera eyo ate mutematema nti olaba muno noga nti munanga ali kino nga musigala buwayi anti buli muntu amutuukira okusinziira mu kizibu kye bwe kiba ekizibu kya buwangwa nga muga naawe twalako nawe tandikaawe wamwe twalako bwe kiba kya ttaka nti ayi naawe ati ensi ya Mungu giragirako bwe ziba ddiini nga buli omu atandika eyiye bwe baba ddiini emu nga muntu afuna akabiina nga wagwakulembera ng'onaamuwa engamiya eyokutambulirako nga n'oli amuwa byonna byebyo zonna nga Firaawo yazigabye akati kyekiva mu ekyo yastadhifu taifatan minhum abano mu ngeri y'okuba dividinga bwotyo ng'abamu agira ki nga banafuwa abanafuya kakati bamala okuba nafuya baba tibakyasigadde kuba nti bali wamu pulaane ye eri ey'abaana abalenzi eba eyitamu yudhabihu abnaahum wayastahi nisaahum awo abo mbeera eyo ng'ayisaamu kiri kyayagala abaana abalenzi yabattanga abawala bo n'abalekawo abantu banafuta yajaga nti bananga omusajja ate abaana bafuye ate oba gwe olina ky'olidde onoogamba ki muleke omusajja agire muti mulaba Faraawo innahu kaana min almufsidin ekikolwa ekyo kyamukwalifyingisa okubeera mu bantu abatali balungi mu nsi kubanga Katonda bwakuwa obufuzi bwebaga nti wali bufuzi butava eri Katonda
aba akwazise kubanga ye mufuzi bwakuwandigwa okulira ab'ennakibano tebaba tebafuuse babo yobulaba yakuyita inni jailu fil ardi khalifa ngenda kussa mu nsi ki omusigire bwe bakuwanga oli musigire ennakibano toyinza kugamba nti nze mukulembeze w'ennakibano mu uganda ebaako agikulembera ng'ali omu. Sheikh tweyanza nnyo ebigambo byotuwaddewo odde olunaku olwaleero lwekiro ekyolwaleero ebituwa ebyafaayo nga bitujjukiza nti waliyo abasajja ngaabo aye ne bakola kye ntusaba biinirayi taamuli ogunaddako tutandikira awo inshallah. mbadde bali balungi abasalamu tv tebaza manaffe mwenade batulaba eyo twebaza baganda ffe abadde mubyuma eyo omukulu Anwar omukulu Shafiq Kawoya okulaba nti ebifaananyi n'amaloboozi batuwako bulungi atusinga Allah subhanahu wa ta'ala falaawo tumuwulidde ebyaliwo Allah yabinyume mu Qur'an ekitiibwa. Assalamu alaikum.